Nkuzizza atulaba ku mukutu gwaffe ogwa Ugandan Lifestyle. Nakugamba bw'ondaba nga nzikuse Becky Brisson omanya kadde ka mapenzi ka mukwano. Twagala kumanya ebintu ebitambula ffe tuliwo kubanga tubasomesa mostly abakyala ate si bokka n'abaami. N'abaami abaami beetagira ddala okusomesa lwakuba bo beefuula nti nno bamutawaana era ebintu babitegeera nnyo era buli musango ogukolebwa wagusiba kuki ku bakyala. Nina omugenyi wange nno nnaku olwaleero abasinga abamulaba mumanyi mulabika mulinawe wamulaba era ajja kubanga abitubuulira ebisinga ate ne edita wange Maasa wajja kunteerayo ku buclips bwe obumu bwabaddeko oba bwazannyeko agenda kubanga babuuzaako ati buli n'amanya ge tusanyusa okulaba nnyabo. Nange nsanyusa okusanga nnyabo. Abantu baffe batulaba baagala kumanya tuli naani onaku olwaleero. Amanya gange nze Sophia Kawooya. Kawooya bataata wange. Neri omwami weriri naye kangira mbeera neryo katulisirikire naye nga nalyo weriri ye nyabo. Abantu laba baagala okumanya kati abamu bali ku TV beebuuza abali ku YouTube abali ku channel yaffe by the way bagiyita Ugandan Lifestyle osobola okuklikingako oba noweereza muno kulipu n'omanya ku bino ebintu byetusomesa naye n'abitegeera omukyala bw'oba n'omwami wo bimuweereze abitegeere mukyala weereza mukyala munno naye abitegeere kubanga babeera eyo beebuuza ebintu ne beebuuza kati bw'omuweereza kulipu aba n'ekyokuddamu baagala kumanya omukyala ono namulaba gwa ninawe namulaba baagala bategeere tubuulireko biki byokola biki byoyiseemu na biki kale ebintu bwe bityo. Sophia Kawooya muzanyi wa film, muzanyi wa stage okuva mu kibiina ekiyitibwa Zubairi Family. Jawanga alidde emyaka gye egisinga andowooza naakamalayo emyaka nga 12. Zubairi nga yo bwe giba nga najo si egyo giyinza okuba giri mu 13. Mwatandika ekintu kyamwe tukalakati omulabi ayagala kumanya wazannya ku firimu ki kale tuweeyo nga zizi kuyinza okuba nga nyingi ngaezimu tokyajjukira nazijjukira naye zosuubira ezasinga omuntu zagamba nti twalaba eno firimu kituufu yeye. Firimu ndowooza era nga bw'okyogedde nyingi naye ninayo firimu ya Puzzle firimu nyingi nnyo era abamu bantuumiramu n'erinnya lya Jaasi. Jaasi bendera okuwulira nga oli ku stage nga bagamba Jaasi. Jaasi oyo kati nemba ne munnakyalo ate munnakyalo atamanyi na Luzungu atamanyi yadde owandiika erinnya lye naye nga atamanyi mugezi nnyo ye Jaasi. Kati firimu endala bagiyita Butalika. Butalika. Nali muguwa ddalu. Naye muguwa ddalu omuyonjomu kale nga muyonjo nga litikkuka butikkusi n'atabuka nekijja. Firimu bungi Laavu ya Muyanja, Tomato Sauce by the way first firimu yange ginasookera ddala Tomato Sauce ndala ne Puzzle ndala. Kale obufirimu bungi nnyo naye nga ezo zezimu ku zo. Abatulaba ndowooza mutegedde endala nnyingi waliwo kati ndowooza oyo ali mu kutulaba gye yalaba nga tetugyogeddeeko naye n'eyo yagiza nnyo nakubudde tetusobola tumazaayo kubanga twogera byonna twagala tetubuuke ku nsonga yammwe ey'omukwano be yamapenzi etulese olunaku olwaleero gwendi naye ayinza okuba nga mukugu mu ngeri ye twabagamba nti okuyiga tekuggwaayo n'olwekyo bandi kibakuwadde oba omwami manyi ntera okuleeta abaami nga mukuza ate abakyala kati ndese ku bakyala omukyala ng'akunnyonnyolera ddala ekyobukyala ky'oteekeddwa okukola ki okukola olunaku olwaleero tugenda kwogera tumuyite senga waffe owaolunaku senga Sophy Kawooya agenda kuba nga atunnyonnyola oba nga atubuulira omukyala ateeseteese atya ekisenge kye
ekisenge nno kirimu ebintu bingi ekisenge kirimu kirimu enteekateeka ng'omwami tannadda kirimu enteekateeka mukadde ak'omukwano bagiyita sexy kirimu enteekateeka y'okumaliriza singa sexy abanga awedde bwe twogera ekisenge tuzingiramu ebyo byonna kakati senga Sophie olwaleero tugenda tutandikira wa ndowooza katutandikire wano ng'omwami tannadda omwami tannadda naye ng'omukyala yeeteeseteese yeeteeseteese atya naye yennyini okweteeka mu mbeera kati tugeze nti omwami tabeerawo abeera safaali mu butuufu olina kugamba ekiruyi kinene okumwetaavu oteeseteese otya embeera eyo kwegamba okubanga onyumirwa akadde ako koteekateekera ekyandisookedde ddala byonna byonna nga tebinnaba kubeerawo kukakasa nti ddala omuntu gwe weesunga omwagala kuba bw'oba omwagala ebintu byekola byokka bw'omala okukakasa nti ddala omuntu w'omwagala obuyonjo obwo bwone bwe si bubagamba mwenna abakyala mumanyi nti obuyonjo bulina okuva mu ddiiro omwami w'atandikira mpaka mu kisenge tobukola eri yokka tojja tulyazaamaanya kubanga obuyonjo nze nsobola okuba nga ndowooza nti bwe nkola bwe nti olumba muyonjo sokka ng'ate gwe olina engeri gy'okirabamu kati gwe tuweeko ku buyonjo awo obuyonjo kansooke nkugambe gwe obukuliko kuba abakyala ebiseera ebisinga tutera okuvaamu otusu naddala mu nkwawa zaffe wansi w'amabeere gaffe ebintu bingi kuba ffe emibiri gyaffe kirabika myawufuko kuja abasajja oluusi tutuuyana nze ndowooza omukyala ng'omwami wo ddala agenda kujja lwe lunaku lw'omwesunga enkwawa eyo yandibadde nga nnyonjo nnyo obutonde bwo ng'obwomukyala wandibadde ng'obulongoosezzaako ng'osheevinze naye ate okusheevinga okwo waliwo okusheevinga lwakuba abamu balina omuntu gwe baalabako gwe sijja kwogera linnya nsheevinga gye yali yesheevinzeemu yandibadde nnungi ate n'otakola sawuliini okumalirako ddala tulyazaamanya senga zirirayo ddala okunsheevinga eriyo abaami nga ye agamba ayagala nga tosheevinze nga mutaka oyo akulidde ddala anti awo womanyira omukwano kumanyagana singa okizuula ng'omwami wo kyayagala kyokola kyolina okukola kubanga gw'olina okusanyusa ate gw'olina okusanyusa ekyo kyakola ki kyayagala naye mukyo bw'abanga kyayagala olina okufuna ennaaba ennungi ennyo okubanga ekintu kyekyo kinaaza bulungi nekikola ki nekitukula kubanga jjukira kingi ate wano awantu walina ebbugumu ebbugumu buli weru wa bantu kitegeeza wagenda kuvaawo ki akasu kati mukyo olina okunaaza awantu waawo no waliwo otusabuuni si tojja tuteeka eri kubanga eri tetukkirizibwayo sabuuni naye osobola okufuna ono sabuuni waffe ow'amazzi n'omukwata ekintu ekyo n'okiwa obudde n'okikuuta n'okikuuta n'oyuwako bwegamba naawe muli n'owulira ng'okoze eki ng'otukudde sabuuni w'amazzi taba sabuuni abasabuuni naye tomutadde w'atalina kugenda omunaazisa mu kino eki ekintu kyawa kyamuwa okumuteeka ye wali wansi ate ng'era ne wansi omukyala yenna bw'oba onaaba olina onaaba ewantu oyo mpaka olw'owulira ng'olugalo terukyakola ki awo woba otunyonyola ku naaza omukyala amaziza atya nabunyooyo nabunyooyo asobole okutukula akakase nti atukudde era alaba atya nti atukudde era lugalo ki lwakozesa okunaaza nabunyooyo nabunyooyo omuwulira nti atukudde omuwulira otya omukyala otuzza otutuva wansi eyo tuba tuseerera naye okunaaba ku n'olugalo luno lwonaabisayo kubanga lwe luwanvu lwe lujja okutuuka obulungi osobole okunaaba kati lwakuba simanyi ennaku zino tuteekako enjala zino sikigezangaomuntu alina olwalo olwakoza atya omuntu w'olwalo olwolwolwolufumita sirumanyi kuba sirusibangako kati ate ekyo nina kyebuuza ku bannaffe nti naye banna oba lumu ne mbagamba mulunteekekokonaye luli soft kitegeeza ate luno lusala
okusinga ne ruli kati awo kirungi nnyo kubanze buli jombe era likirira kongera bwenda bazina ngamba omutatukula yewe rubanga gwa rusiba konga ruli soft kitegeza rulungi balwetanire bakole ki balutekeko nagenze sirusobola kakati buli wona abawoti akaserera ako janako akaserera janako akaserera janako otuka ekiseera ngaakaserera tochakola ki tochakawulira nga n'obootukudde akakyafu kali ke kandibadde kaseerera bwe kaggwayo owulira nga lutandise n'okkumiima we kennyini aluteekayo owulira nga embeera yaayo wakyuse kati senga kansooke mpulisa eddala awo wennyini enyako osobola okunaabayo bw'otyo ng'omwami onootera kwegamunaatera okwegatta naye kisaana onaabe nga wakyabulayokko obudde kubanga tolinaofuna ebbugumu kati ekisaana onaabe nti wuuno atudde wano eno ate kati kanziruke naabe omwami yandisanze akusange ng'omaze okweteekateeka kuba tubadde kukweteekateeka akutuukeko ng'okweteekateekako okukoze eki kuwedde so si kumala kutuuka omaze omuwerukaminga omaze omubuuza ate odduse mu kiyigo okoze eki onaabe ate ebbugumu liri etukuuma omwami lyalina okusanga tagenda kulisangayo ate ewantu eyo tetunaabisaayo mazzi gookya iyi senga bagamba nti amazzi amabisi ganyogoza omukyala kyenkugambye kiri nti bw'omuleka mu ddiiro n'odduka n'onaaba ajja gasangayo nga ganyogoga naye bw'oba waganaabyeyo dda kitegeeza ebbugumu liba lyakomyeyo kuba amazzi gano agookya ffe abakyala gitwale kale nga labbabbanji bw'ogikwata bwetyo ekola ki kati buli w'ogiteekamu amazzi gano gwongera okukola ki okugigaziya ate amazzi ago nandikuwadde advise ganywe bunywi gw'omanye nti n'omwami wajja ganywe bunywi okiwulira buli w'onaaganywa ogenda kutuuka ekiseera nga n'amazzi ng'omukyala gw'olina okuwa omwami wo mu biseera bino nga gazze bulungi ate nga gabuguma